Oh yes, Bobi Wine uno asobodo kumanti acharirako msajja mkulu amanyikidwa nga Sega wa Ronald modwaliro wali emulago. Mvubuko ono yalabibako mu video emu nga ali mu yero, yes nga ovolo ya yero nga gezako kumanti akute kipande kya Museveni mu kibuga na bwe kityo yavaayo n'asababa na Uganda okumanti alonda Bobi Wine. Zibadde weeks bili nga abuzeewo nga bamubuzaawo era yakubwa kata atibwe. Simanyi musango gwa mukubya, simanyi lwaki yatuukawo, ebifaananyi bino bikanga. Bobi Wine olunaku lwa leero avuddeyo n'agenda n'amukyayirako mu ddwaliro era nga bibino byavuddeyo n'atutegeeza. Tukwaniriza mpola mpola ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda mu Kamoli amanya n'eddoboozi bamutantambi Timso, Rich Boy Maxudi Jr. Angenda kusaba buladi wange ogena masino kuba nto subscribinga gwatanaba bambi gena masino kuba nto subscribinga tugene mu maso ngenda kusaba owe opinion mu comment section then subro kuba ntambula fenna angatwa kava mu kalulu bana banji abagena masino kuba nti bavuzibwao abamoli yao kubo kitebezo kuba nti mbobatibwa abamuti bamanyikidwa ko mayitire jebali atabamu bapocha na biwundu abalabali mukomera basibibwa ensonga lwaki nabani ababakwata ne babasiba oba ne babatuluganya tetunaba kuba tubategera n'ensonga zaabwe n'omusango gwe bazo kuba nti bakubibwa okutuuka ku extent bwetyo tetunaba kuba tubitegera naye nga ate tujja kusaba bonna abanonyereza basobola okuba nti batuwa report kubanga ate abavubuka bangi bagina mumaaso n'okuba nti bakubibwa oboolyawo okusibibwa n'okuba nti mbu batirwa mpola mpola olunaku lwaleero ngenda kuleetera musajja mukulu emboozi ya musajja mukulu amanyikiddwa nga Sega wa Ronald. Sega wa Ronald alina emyaka 22 egy'obukulu bibamu ku bavubuka abavaayo kuba nti benyigira mu kalulu akaweddeko oba presidential election ewedde ennaku z'omwezi nga 14 Januari okwaliko musajja mukulu amanyikiddwa nga Tuhaburwa yes Yoweri Kaguta Museveni Kyagulanyi Ssentamu Robert amanyisi nga kumuyita Bobi Wine yes ne musajja mukulu amanyikiddwa nga Amuriat yalimu John Katumba Kalembe Nance kuogata Mugisha Muntu Eli Tumwine n'abasigaddewo bagenda mu maaso n'okuba nti bavuganya mu kalulu akawedde naye ng'ate yadde bonna bavaayo okuba nti bavuganya okuvuganya okwali okw'amaanyi kwali wakati w'omuvubuka ate nga muyimbi amanyikiddwa nga Bobi Wine oba Kyagulanyi Ssentamu abasinga gwe bamanyi nga Bobi Wine kuogata ne pulezidenti oboolyawo eyakomyewo mu buyinza amanyikiddwa nga Tuhaburwa Kaguta Museveni. Musajja mukulu ono gwenjogerako Bobi Wine yagenda mu maaso n'okuba nti agezaako okulaga obutali bumativu ne mu byokulonda era nga oboolyawo bato ekyagenda mu maaso waliwo comprehensi nnyingi mu bantu bangi ze tulaba mu mawulire n'abantu abatukirira nga bagamba nti abantu baabwe babuzibwawo before elections n'abalala olwamala okulonda babuzibwawo ng'ensonga ebabuzaawo ne banya babuzaawo tetunnaba kuba nti tuzitegeera wabula tuwulira nti abasinga abamu ku abo abasinga okuba nti babuzibwawo baali bakisidde kya People Power n'ekibiina ekimanyikiddwa nga National Unity Platform ekikulemera musajja mukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine. Ensonga lwaki ebabuzibwawo ne banya babuzibwawo tetunnaba kuba tuzitegeera wabula otukulirako bakyala baabwe family members baabwe mikwano gyabwe bakugamba nti oboolyawo omusango bano abantu gwe bakola gwa kuwagira the ghetto gladiator Bobi Wine mukubanti ngenda kukiddamu kijukiza bonna abakulembeza abali mu buyinza nti gwali omwaka gwa 2005 Yoweri Kaguta Museveni kuogata ne gavumenti ye eya National Resistance Movement twali mu basi mu mugendo ogwawamu wabula omwaka ogwo Yoweri Kaguta Museveni yasalawo okuba nti aintroducinga enfuga ey'ebibiina era nga twagenda mu referendum NRM yagenda mu maaso n'okuba nti evujjirira akalulu ako ng'eyagala abantu bakkirize tudde mu nfuga ey'ebibiina era nga enfuga
mbuga yebibi nobo liyao yali yawele wada mu Uganda tuwa agenda netusa nebakomia o ebibina ebikado kwa li UPC DP nebi pia ebiyali bitonde bwao okuveri kutistumuruzo ebiyali ebibina nga bi FDC nebisigaddeo byagenda maso nokubanti bimerukao mu gwanga ansubira kyonna President Museveni n'abaali emabega okukola ebibiina by'obufuzi bali bagezako kubanti baleta demokrasi nokubanti obolyawo baleka okubanti bagamba nti obolyawo dictatorship egenda maso nokubanti yeyongera mu Uganda era nga enfuga y'ebibiina ebingi yasobola okubanti taking over amatunibaddayo mu bibiina byabwe wabula ate jebuja bweyongera abantu bagamba nti obolyawo enfuga y'ebibiina evewo tusigaze basi yoka kubanga ate abalala bagezako okuba nti bavuganya basi bakwatibwa n'okuba nti batulugunyizibwa mu ngeri ey'enjawulo omusajja mukulu amanyikiddwa nga Ronald Segawa kitebeeza okuba nti yakwatibwa n'akubibwa era nga bw'otunulira ebiwundu byalinako mutwe walayi ennaku ekukwata omusajja mukulu ono yagenda mu maaso n'okuba nti akubwa anokuba nti ajibamu enjala anokuba nti obolyawo akuba ku extent y'okufera nga bamusanze mumukyale eyemulago ng'obolyawo mbu balowooza nti yafudde kyabadde kimalamu amaanyi musajja mukulu amanyikiddwa nga Ronald Segawa myaka 2 joka ejobukulu gena masi n'okuba nti atokyalingibwa bwatyo ekigendererwa lwaki bano abenyigira mu byobufuzi bakubwa sikitegeera n'abantu abagezaako okuba bano abantu bwe bati sikitegeera simanyi oba gavumenti ya Museveni okubanga sirishuwa of it simanyi oba ba opposition nabo bagezaako okuba nti bakuretinga mbeera kuba nti obaolyawo insinuating something simanyi kumanga ate tetunaba kufuna reports nyingi naye nga ate mu Uganda kitebereza okuba nti obolya motoka za drones gena n'okuba nti zibuzawo abana era nga bulabe motoka ya drone kukubo ennaku zino ng'oli muvubuka oteka komisinde kubanga tomanya bulamu bwo gye bugenda kyanaku nnyo okuba nti obolya tugenda maso n'okuba nti tureceivinga n'okuba nti tufuna ebintu bwe bityo mu Uganda yes tufuna ennaku bwetyo mu Uganda ngenda kusaba kyali wange munna Uganda nawe ali mu buyinza nawe atali mu buyinza nawe ayagala obuyinza nti Uganda eno twagisangawo ebyensi twabisangawo leka kutulugunya leka kuta mwana wa munolo kuba gwe oli selfish oyagala kulowooza nti gwe buli kimu kikusaanira ate tubeera selfish bwe tuba twasala okuba ntwenyigira mu byobufuzi n'okukuza ensi yaffe Uganda mulekeraawo bannanga okutiisatiisa abantu mulekeraawo abantu okubafuga munne mufuga eyekisiru ebintu ebitategerekeka mpulampula ngenda basaba bannange muwe abantu freedom zaabwe bakisazizinarati zaabwe naawe ayagala entebe bambi togezaako kuyiwa musaayi kuba nti obolyawo ofuna entebe kubanga at the end of the day banna baabano bokozesa okuba nti otibwa ku bantu abo balina famiry abantu abo balina baganda baabwe balina bakyala baabwe balina bagirlfriend baabwe balina abantu obolyawo ababayimiriddeko so n'olwekyo ngenda saba babuladi baffe mpulampula mugende mu maaso n'okuba nti obolyawo tukuuma emirembe n'ekirala bannange bwabali mu muntu temukosa ate bugundi buyinza bubi ne mukuba abaana kyanaku nnyo ndabye Ronald Segawa anamanyi ne ganzigwamu omuvubuka ono abasinga mumujjukira yali mu kavidiyo ka nga akutte ebipande bya Museveni wali ku Ntebe Road nga basimba ebipande navaye nagamba nti owaaye bannange nze wano mu NRM nazeeyo kunoonya kasente naye mwena bagenda okulonda emuba mulonda mulonde Bobi Wine mpolampola asobole okuba nti obaolyawo akyusa ebintu wano nanoonye kasente kubanga mu abagamba tuzirye obaolyawo babosi babamukozesa kirabika bamutaninga against him ne bavaayo ne bamutokyalinga mu mbeera bwetyo mpola mpola obulamu bw'omwana ono bugenda mu maaso n'okuba nti bunakuwaza era nga famire ye emaze wiikisi 2 nga temulaba wabula ababubi ni basobodde okuba nti bamuzuula era nga bamukyaliddeko gyali emulago hospital kyanaku nnyo kyanaku ddala naye ng'atengenda kusaba nti buli omu yeetaaga obulamu buli omu alina eddembe okukola kyayagala buli omu twalimuwadde chance okukola byakola kubanga ate bwe tugenda mu maaso n'okuba nti tulumiriza n'okuba nti obaolyawo
kufulumia abalala techikola bulungi makuru bampita rich boy Maxud Junior Ntambi Chimso atakoga atageja nantamegwa made in Uganda chinjo chanchi mize naenga ate okutisulao nsiri na stabu nacho ndi firanga kumazima erandi reporting anga amazima amazima gali kufula owedembe eranga chentambulirako bye bye for now tujja kwegwako mu episode edako.